Ekikwekweto ku bavuzi ba boda abatagoberera mateeka. Abapoliisi y'ebidduka n'abakakkanya obujagalalo bakikoledde mu bitundu bya Shoprite ku luguudo lw'Entebbe ne Benchwanka Street. Babadde bakwata boda abakubira encungwa mu kkubo n'abavugira ku ludda lwe batalina kuvugirako. Ababodaboda balina omuzenga we batuuka mu bitundu nga bino nga kalipagano k'ebidduka kanje bawaguliza ku ludda lwe batalina kuvugirako oluusi ekivaako obubenje. Kyokka abamu ku babodaboda beemulugunyiza ku nsonga y'ensimbi ezibagibwako nga bagenza okufuna pamiti ne basaba gavumenti okubakendereza kuzibagibwako. Naye ogenda gifuna bakugamba na zipamiti bagamba ebipapula bya dokita z'emitwalo 7 kati yona y'omwaka gumu yandigweredde emitwalo 10 okisanga emitwalo 2 kyekireetedde ababoda okusanga banyigirizibwa nnyo okufuna pamiti. So tubadde tusaba gavumenti nga pulezidenti yatugonzaamu otusalira ku pamiti naye emitendera naye atuyamba atusalireko. Nebagamba mukanye nabo bawe emitwalo 4 bagamba nepamiti kati nonya sente omwana wange mulwadde bakutte piki yange balinga tobula okugwa omusirikale omu mu bulamu nawulira eddaku notunulaba otunokaaba naye mu kikwekweto kino pikipiki esoba mu 10 ze zikwatiddwa. Mutebi Sulaiman yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.